Ganda wa politician na dada wa politician abakuswa kusakira abarozo benefitingira mu office z'abawadde yoyo wati kulaga nti gundi atidde nayenzi nabadde bize nnyo nga nimukusaka ndibigata roto ez'enjawulo okuyamba abaziba bali mu Namwaya nimukusaka okuyamba bamaama abazadde ba youth abazadde mu period ya covid nimukusaka kutereza Namwaya nganzo omuntu so ya court ye abitundenge ekyo nga ngeki nsibe bituyendiko ati nsinga ndokera macho kumanya lo yangu yanyukira macho kumanya balo yawa ntiyasodekera macho kumanya kale namanya ante naye webaga nti Friday njagendayo ng'omuntu mberewo mpulirize musango byo bagutandikako kapishitandiko musango nenze kimanyi tukatunda kusimusiro ate katunda kola mistake katunda singaya ntojja kubogenda kubwa nga kintu kajansinga experience abadde LC5 nimbona mati yamuganyirwamu katinze LC3 eyakajobuzi nsobola okukera ku kyokole ebintu ebirabikako nsobola okusaka ebintu ebirabikako kati ye muba LC5 wewe yaliko n'atasobola kukozesa kusaka kiba kitegeeza ne gundu wa LC3 abadde abusobodde kulya buli nayinza ate n'okugamba nti n'omusala gwange gwenfuna nina omuntu gwennaguwa eyangamba nti ojja kuboba politician niwe muntu nga siri politician kuba politician muntu alimba politician muntu afa mu nsawo ze n'ekibiina kye nesifa ku nsawo zange sifa ku kibiina kyange nfa kuyamba muntu wa bulijjo so wabanga agamba ndi mutiitiizi wabanga agamba nti natidde Friday jeri nina genda bulungi nina lyo yawange tulira omusango kukwajje tujja kukwajjera tujja kuguka sinzo ndese njeko muwa wabalo ndi Namwaya alina kono na biseera nze wana bankerera bukerera naye atenze ndi step 10 maaso musinga ekyo nje kiro yamusomesa atenze siri musomesa nze kuye ebintu byembadde bino byinini byenkolera kubanga tena mawulire mabi kusaidia amawulire amabi gankolera amawulire amalungi gankolera ne wanadda ku butaala gankolera ebinyera biba bitraining ajja kuba omutuuze bamwongedde kujja kuba omutuuze bamugyeyo ajja kuba omutuuze biba bimukolera azenze mbambyagala nnyo kubanga empita eyo bagamba otwamulabe ku TV ojja kuba omutuuze ekyamaani okigenda kati ate ye ninamuyamba okwaka kubanga watagira kujja kuba omutuuze tasobola kwaka okitegeera so nze bugabugamba aleme kugera bingi alinde kooti sinsansinga experience waki ate yagenze mu kooti nze atalina experience nze ali mu kifo kyayagala kati wo experience na experience analwanyisa munne wo experience yanwanyisa from day one namusinga wo experience kati experience yeetaaga amateeka gamuyambe kiba kitegeeza am step ahead kuye so tulinda kulokutano njagendayo njogere tuulero yange byajja okungamba kapishi kigwe guno musango guli musala z'abantu bangi bantu banynya abansabira bali Namwaya n'abatali Namwaya abasabira nagati Jacob engeri gy'adde akola ku radio singa kafunamu office ajakera ku makyatereeza ebintu so guno musango guli musala z'abantu nyingi ate kimanyi tukatonda awuliza nnyo sala z'abantu sikitya tujja kwolekera mu kooti era nja kukubirayo ye nalina amuli wa emabega manyi waliwo abantu bamuli emabega naddala okuva mu kibiina kyempagire kya NUP nabo nja bakubirayo era mbalage nti ndi wa NUP era nsigadde ndi wa NUP naye ate abali mu kunwanyisa nja bakubirayo ne mu kooti nga wanayogera ku luli nja bakuba akalwena tulumu ne mu kooti nja kubakuba nze nga nagamba siri politician ye muntu omulunvu mu bifo politician ye muntu afanya ku bibiina bye politician ye muntu yeeragira omuntu amulonze naye ate nze ndi muntu wamwabufu nnyo nze ngayo mbadde mu media mbadde nnyo mu bantu njagala nnyo abantu nsinga kufanya ku bantu abantu banalaba nga nina obusobozi bwokweyongera nja kweyongerayo abantu banaba nga sirina busobozi bwakweyongera sijja kweyongerayo kino ekifo kino kyensoseeko kya LC3 kigenda kunnyamba okustepinga either up or to go down but according to me nti nze muntu akyasinza okwagala okukolera abantu n'okusakira abantu kubanga kindumanyi okulaba omukyala ng'abonaabona ng'ate eddoboozi yange oba erinnya lyange lisookera ku makyokugula ye watasobola kutuuka so bwe naba nga nkoze bulungi ku LC3 nja kweyongera era sikoze bulungi ayizulu